Mama Rahma alabika bambi kino kyamuyisa bubi aga nti okusaddaaka akatono naye nga k'olinawo okasadda sirilla naye ate bwe bayimaamu ne batandika okuwaana oli awadde ekinene ne bagamba nti sibasituka otuule ku awadde akatono era asigala teri amwogerako ne bamugamba ajiddemu otole salaamu ajiddemu otole salaamu nga ssatu n'adda akatono ali awo kimuluma agati ekyo kiramulwa kitya ngasinagenda kwaja ki oli awadde ekingi ge bayimusa nakyo kyamutawaala bayinza omwononera ibaada ye bayinza omwononera ibaada ye nejjamu kabanda be obegabega ne bwambuka tumuyimiriza muleke tumuyimiriza muleke ekisingako obulungi butamuyimiriza ekisingako obulungi butamulaga bantu ibaada ye esooka ku safe site era abasooka abalongoofu baafangayo nnyo okukweka ibaada zaabwe naye ati kati omuntu abawadde miliyoni ssatu tomuyimiriza omuzizayo n'ogwokubiri n'ogwokusatu n'omuntu okusooka ayinza okuba nga eniya yabadde nnungi naye akukuomuyimiriza okalabaako nateeka okumiramu akantu mumutima ng'omuntu n'akyuka salaamu n'agitulira ddakiika mmeka n'akyuka yenna buli omu n'alaba ti oyo ekyakulabe era allah tabaraka wataala bwe yali ogera kukuwaayo yakozesa wallahina yunfikuuna amwaalahum billayli wannahaari yakulembeza kiro kubanga ekiro enzikizanio n'akulaba tebakulaba billayli wannahaari yalokazaako emisana sirran waalaaniya asooka kyama kubaki ekiro munzikiza emikisa gy'okuba nti bakutegeera mitono nobaku safe site sirran mukyama emikisa gy'okuba nti banakutegeera giba mitono noba ngaojja kukuuma empeera zo naye bwe buteeka mu kabanda be bamanye bakole ki emikisa gyokuba eniya yinza okuba nga mukutandika okukola ibaada yabadde nnungi nitandika okujjukako ze obuwukawuka nga olaba kompyuta ogigula nnamu mpya teeka okujja mu buwuka ate ekibiwuka byagiyiye byalidde proba naye nga onawaddeyo akatonde batamwogerako ate asanyuka ennyo aba awonya ebintu bingi oli bwe wogerako omusaasire tokyegombanga nakukyegomba tewegombanga nti yatuzimbira omuzito ku kyalo buli kaseera bamuyimiriza ku mikolo buli kaseera bamuyimiriza ku munanka ne ku mbaga ye egindi bamutulaga ne ku mukolo gwobuli omwana ba kyamutawana tokyegombanga kibi nnyo emikisa gy'okuba nti bamutira ibaada ye gyeyakola gyeyongera kati aja kyona kale akatono kawaddeyo ne batamuyimiriza abiseo bisangala omu maaso agamba lida mponyi nakimuluma neddaboogera bali beboogera bali ku bulabe bali ku bulabe shetaani saayo ne muteekamu nti olabye ebandabye ti nsi entegete abaddi banzanyira nako kati bakyaddeyo kunzanyirako oliti twali ne sheikh waffe sheikh Ismail Ankata omukugu wa tafsiri bwe tulinawo kati wano allah mutukumire twali naye eyo mukitundu ekimu bakita santon e south africa nagenda atugamba ekigambo agamba nti kati nadda akaina nage ku kibanja eka akuvaako ategeera nti wagenze akuvaako bubi tyabaddewa nti south africa ti kusajja sisaddeyo okutuuka naye byakibanja kamubeeka yansinze kati kati ajja kumpisawe yabadde nabe ebweru n'abakola nti n'abasobola nzi naye kati naawe bw'obanga oli bbali gweosinza oli gwebakola ki gwebalangalanga oba omusingidde wala ibaada yo yangu yakuuma bwaterimu kuyimiriza wanawati nga sinakuva ku nsonga eyo omulembe gwaffe gujudemu liya agenda kuba omunaku omugaati najayoserefi agenda kuba omunaku emitwalo etaano nasuka mukwataka vidiyo nanguza ebibuzo bina kukwata sente balamu ziri meka ezo ziraga abantu ate ka vidiyo nakasindikira ensi yonna ibaada nungi ataze ajanise agenda kuwa mwana miliyoni ana omwana bamutwala mu buyindi mujjanjaba mutima amala kuyita kamera z'amawulire zonna era nebagakubamu amawulire nebagateeka mu mpapula ibaada ennungi agise ku lwaki ekyo kitendo kyabannanfuusi
yuraguna nasi chokwira gaba mpane musatu nisa andabira atimati bitindo byabiteka muna katira ganti yuraguna nasi iyo munafsa kula ibada natwagenda mumuraba bali watu bamulabi wachi abireka ibada nungi omiri onanaga gasadda ke Allah ni ibada yona yona nchiti moriya abamuri nabakubira abazi radio abazi tv bajye bakabaringe kuri radio nganta umwana nonda mu milioni ana agende bamugeza mu mutima kali benda nga kantu akakulanyisa nnyo nnyo tikatulekera mpeera mpeera zifa kubanga mba mukabanda be mundaki bantegedde kati nsentegedde nti nga basaddaaka kati imamu babanga omuntu akikoze naye nga si tagendedde bampani naye nga naye ayagala ddaawa omuntu agende nti Habidu naatuko kukwata omusajja n'amutwala ku ddwaliro naye nze alina agazimbe gano nga ye akiri nedda wakiri ffe kati tukwatira vidiya ku mububba tukatwalira abalala okajja okukola impact so si gwe kennyini.